eseja jawafe ebitundu nkaga buli kikumi evudde Mengo ana gayambiddwa akuba byakwerinda nkiddamu ebitundu nkaga buli kikumi mission ejjawo jajjaffe lwomwa evudde Mengo. Lumbuye Alesse Bwino ku nsonga ezaaviiriddeko omutaka wa Ssaabasajja Kabaka lwomwa bosa Daniel ono yabadde ava ku mirimu gy'ekika ky'ekyendiga kubanga yejjajja webe yejjajja w'abendiga ng'ava e Katosi ng'adda ewuwe yabadde atuuka maka ge ababooda babiri ne bamutemula naye ono kigambibwa nti obutemu n'abasi byakoleddwa poliisi n'abantu b'e Mengo. Obuganda babwonoonye babutaddemu nnyo Abanyarwanda babakweseemu naddala emmenge eyo okwagala okusanyawo Obuganda n'Obwakabaka wonna. Banyarwanda bangi babakiiseemu bagezezaako okubawa obutwa Abaganda basobole okuggwamu Buganda asigalemu Banyarwanda naye nga bakyagaanyi kati basazeewo bat directing abakozesa emmundu n'obutemu obw'enjawulo okusobola okusanyawo Obuganda kubanga abasajja Abaganda abalina omusaayi Omuganda bwe banaba bakyali mu Buganda kijja kubazibuwalira nnyo okusanyawo Obwakabaka kubanga kati we byatuuka Kabaka ayisibwamu amaaso Kabaka avvoolwa ne watabaawo asituka kwogera kubanga nabo bennyini be basasula Kabaka okubanga aweebuulwa kasi abasobola okuvaayo ne boogera batandise okubatta baagala babasaanyeewo babamalemu basobole okugamba nti bazizzaawo omulala naye ng'ate gwe bazizzaawo Munyarwanda nga talina kyagenda kukolera Bwakabaka okuggyako okwagala okusaanyaawo Obuganda ky'ova olaba babalimbikamu nnyo ne Uganda yonna okutwaliza awamu Mayo Museveni ayagala asaanyeewo Bannayuganda ng'akyuse ng'ateekawo Abanyarwanda buli Munnayuganda avaawo walina kuddawo Munyarwanda basobole okusaana okuggwaawo naye nga ba Abanyarwanda basigadde beegiriisiza mu nsi yaffe tulina okusitukira awamu nga budde bukyali ng'Obwakabaka temunnaggwaawo kubanga abantu bangi bagenze babatta naye bwe tutasituke nga bukyali naffe abatono abasigaddewo tuyinza olugenderamu Obwakabaka ne Uganda yonna okutwaliza awamu Bannayuganda ne baggwaawo ne wasigalawo Banyarwanda kubanga bagenda buli gwe batta nga bakureplacingawo n'Omunyarwanda. Eseja jawaffe ebitundu nkaga buli kikumi evudde Mengo ana gayambiddwa akuba byakwerinda nkiddamu ebitundu nkaga buli kikumi mission ejjawo jajjaffe lwomwa evudde Mengo abantu bangi bafiiridde Mengo kadi akarest nga bawadde obutwa olw'okulemesa ensonga za Museveni n'Abanyarwanda babatudde Mengo mamula abasajja Mengo kubeerayo ng'alina amanje simanyi ekibuuka kumbe musajja Munyarwanda muli abantu kujja kusasula abantu ku intaneti ne bavuma Lumbuye kubanga byenjogera bituufu kati ndowooza basanyufu mbyogeramu ga Lumbuye mulalu nabagambye ebitundu 95 ku buli 10 bantu bonna abali e Mengo bonna Banyarwanda lwakwetuma amannya ga Kiganda Okutta si kizibu kyabwe abaamagombola balidde obutwa babasse abaamasaza balidde obutwa abakulu b'ebika abawadde obutwa kati batandise ebbaka obasasa obukuumu nkugambye okusinzira mbabadde nzija ssaawa 2 eno incidence ekuddewo wakati wa ssaawa 11:12 ne bagangera kujja ku ssaawa 2 ngambye sijja kujja ku live ku ssaawa 2 kamala okunoonyereza okunoonyereza kwange kundaga nti ebitundu nkaga ku buli 10 mission eseja jaffe lwomwa evudde Mengo ebitundu 4 ku buli 10 gavumenti mu bitongole byayo omuli iso semwayi be bayambyeko okuggyawo omusajja ono bwe nzija ne mbagamba wano nti Obuganda buli mu matigga mulowooza nsaaga basasula intaneti abadde bavuma abantu ne bakyusa buli kimu kye baagala kubanga baagala kukola diversion ng'okutta abantu kugenda mu maaso buli yenna amanyi obuvono obuddo bwa Uganda amanyi obuvono bwa Buganda amanyi history amanyi ebyafaayo bonna battiddwa baweddewo musajja wattu attiddwa olwaleero ng'oli adda Mengo ng'agamba Lumbuye akola propaganda ajolonga Obuganda akozesa n'omukaleeta vidiyo ng'abonna nga teriiwo awo siwe wakulu
nabagamba abataka mwenna abagende wa Museveni nabatagenda abamunga mwajemera bilagiro bya nabosa sebugwawo mwegendereze bagenda badda ekyo nakibagamba era mujjukira okuva lwe baagenda yo netujja netubwogerako ne project yalina okukolebwa project tegenda nga maaso kyekyatuka ku project embuga enkulu ez'ebika zonna gye tusibuka zonna zitundiddwa ku nnyondo lw'abasajja bali Mmengo nkiddamu nazanye ka video ku Rockton ak'omukyalo munyawasige na kaddamu njala sooka mbategeeza kamba sikire kifaananyi kyoka tutandike video buli omu genda ku ssimu yo eya Gola Moses ku ssimu yo ogende ku Gola Moses otekemu ekigambo kibaita deception bw'onoofuna ekigambo deception funa omuntu akikuvunda kubanza ngenda kikuvunda mu katono wano deception kyekigambo ekiri mu luzungu naye nga mu luganda kivundulwa nti omuntu asobola okubeera waawo ng'ajja n'akola ekintu ne yeekweka mu kintu naye nga yekyategeeza kirala nnyo kati omukyalo yakatambika ennazannyi ku lwokutaano y'omu ku kabinja k'abanyarwanda abeefuula nti babawaana mu Uganda kangi nnyo nga ne gashumba mwali aka akabinja kanene konna kaseemwayi ne eso ekyo ekikulwa kyeyakoze ne banne kye badde bakola bagashumba kiyita deception bajja ne beefuula nti waliwo abasosola abawalana mu ggwanga naye nga indirectly bakola emirimu gya state nkiddamu ndirectly bakola emirimu gya state ekyo bayita deception wali bakulaga ekifaananyi nti batusosola batuwalana naye nga state bakozesa oyo mukyala gwe nazannye mukozi wa semwayi mukozi wa iso n'abala bangi nnyo abali mu kalibeeyo abatambula nga bawa abasajja baganda obutwa bawa abaana abaganda obutwa balondola buli muntu yenna ayogera ku nsonga za Buganda n'eza Uganda bwe tubyogerawo nga muga tusaaga sebo oba nyabo oyagala okuwunyako obulungi ffe abawulira